Mbalamu sizanate, mbalamu sizanate. Muli mutia abali ku Mapo Media. Tuatuse da. Eno no jetugenda okusembera jetuli. Mapo Media together with the High Committee. Tuwaze da. Tetuweyongede da eno mobyalo. Tunga tuli mobyalo. Nga tuli mu byalo, tuli mu byalo. So tubadde mu kusomesa, bantu enonda. Enonda jibagenda okulonda mu akalulu. Naye nga most importantly, how they are going to keep or to protect Kyagulanyi's vote. So eno tukyali wala nnyo. Tetumanyi we tutuukira mu Kampala naye inshallah. Enziru siweri. Naye nga bwetuti abantu bagenda babuuzaako naye nga ffe bwetuti bwetuweereramu babaddeko ku live gye twasoose mwatulabye gye twabadde abatulabye ku live gye twasoose ku press ku kitebe twabaddeyo ne tufuna kadi zaffe eza NUP eza NUP ate bwe tumaze ne tugende eyo gye mutulengedde mu miti eyo abali emabega mwe kamwe musituka so kakati banobe abantu bwe tumaze okusoma tumaze okusomesa ebyaffe bye tusomesa kati bwe tumaze okubasomesa nga bwe tumaze okubasomesa ate bonna ne tubeera nga tusobola okukola ki ate tusobola okujja ku live nga bwe mutulaba so njagala kusooka na mukyalo ono atudde ayina kaana ate abaana bano tubayetaaga dawali osooka obuuze ku batuuze bo naye tunula sayidi eno oli mutereevu people power. Awa power. Agogemanyi amanya mwanje Alex Andrew councilor C5 Kayobe Town Council to be bannaye nsooka okwebaza abantu b'ekitundu kino olw'okwagala principal waffe Kyagulanyi Ssentamu obubaka bonna kye tuyinza omugamba kiri kimu tuli wamu naye tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga tutwala struggle eno mu maaso okulaba nga tuwangula akalulu 2021 n'olw'ensonga eyo ke kaseera tutekewo enkyukakyuka eyawamu ke kaseera tukwataganire wamu ng'ekitole okusobola okutwala Uganda yaffe mu ki mu maaso kino ky'ekiseera the time is now kano ke kadde tukwataganire wamu twale ekitundu kyaffe mu maaso ate ne Uganda yaffe okugijja mu buwambe ng'awaki ng'awamu ngenda kuddamu ekibuuzo kya muzeeyi yabuuzizza nti ani agenda okutukiikirira mu kitundu kino katumuwe akibuuze tumuddemu muzeeyi tusanze okulaba nange oli ku mukutu gwa Mapo Media bw'olabako bano be baliho komiti abaviiridde eddala ewa Kyagulanyi Robert Ssentamu tukusanga oyogera amannya go n'ekibuuzo ky'obadde obuuza asatu oyogera kyalo ekyalo kireke amannya nze Kalema Mike kale mbuuziza abaze abakakiiko baffe aba People Power nga njagala twagala tumanyi ani agenda otukwatira bendera mu Parliament nga MP waffe owekitundu wa Mawokota South oli eri we Mawokota South kakati nze kansosinga kikuddemu nga n'omukulu oli agenda kikuddamu tetunnafuna muntu agenda kwesimba ku kifo kyonna bonna beesimbye ku kifo ekyo wabula agenda okuyita mu kasengejja Kyagulanyi bw'agenda okubagamba nti oyo yayeesimbyewo eyo ansa naye nga bangi we bali ku bifo eby'enjawulo naye bayita mu kasengejja ne bagamba nti abeejindi abeemakuta thawusi yooyo si kyekyo ne kansala kaabannyonnyole okusinga kaa waliwo ekirala kansala okugjako okugata ku kyamunnange mu budde obutali bwawala tujja kuvaayo tubabulire omuntu omutuufu agenda okukwata umbrella yaffe okusobola okutwala ekitundu kyaffe kino ekyamawokota w'amaserengeta okulaba nga tugenda muki mu maaso n'olw'ensonga eyo njagala mubeere bagumu enteekateeka zonna zikolebwa okulaba nga buli kimu kitambula bulungi people kakati tuwuziganye muzeeyo oli otya jebaleko bulijjo batugamba munnange ebintu bya people power bya abavubuka beereere nsanyu.
okulaba jeja buza ku bantu bakulabe ne kyagulanyi senta mwakulaba abuya dada ekibiina kati tuli mu kibiina kya Nuupu ndowooza owadipi wavuddeyo oba obadde waaki oba nkuwaayidde oyinza okubanga ompayidde buuza ku bantu abakulaba mujebale bannaaye bakulabira ddala people power baganda bange baana bange bazzukulu bange mwenna mbasaba muwe omwana ono Kyagulanyi Ssentamu akalulu era ku bbanga lye mmazenze mu gavumenti mbadde mbasaba baana bange bazzukulu bange muwe Ssentamu akalulu nga Bobi Wine bwe tutyo bwe tuli saagala ate abali emabega eno bagambe mbu saababereddemu maama nakawere eno nga wali kano wakatuumya erinnya lyange oba lyakyagulanye bambi kalabe kabebi kebase buuzaye ebigambo bibiri byokka Kyagulanyi akulaba bannange nze neebaza bwebaza tweyanze ego tukyalirako mu kitundu kyaffe mwebale nnyo mwebalire ddala erinnya lyogenda okulonda ddyo walitegedde Kyagulanyi Ssentamu. Ate akabonero ambulera. Abaana balyo. Njagalayo kuba kyali. Ani yasimuka wano yasinga okusimuka. Amanya. Lasta boy. Tetujja kwogera gye tubeera. N'ebiri abiri mugumu bannaayi ambulera Kyagulanyi Ssentamu ate MP mwanje Alex Andrew people power our power tuwagera kasavu kanyama oli otya mukama wange ebigambo bisatu byokka tuwagala kuva wano mbalamusiza mwenna abazze mu lukuŋŋaana luno era n'omulamwa gwe tuliko gwe w'okulaba nga twebbulula okuva mu mbeera eno gye tulimu eyabasibira mu bbwa sobole okubeera nga tutuuka ku nsi ensuubize insha allahu taala mungu bw'anaabakkiriza n'olw'ensonga eyo Kyagulanyi ye ansa yaffe era olunaku olwo bwe tuba tusimba mu layini tulabe nga atuusa ku ebyo byennyini bye twetaaga ekibiina twakitegedde bakiyita Nuupu National Unity Platform ng'ate akabonero kaffe minvuuli si manvuuli minvuuli abantu bakitegedde so mumanyi tuba tusooka kusomesa bwe tumala okusomesa ate ne tugendako ku live katono nnyo okusobola okubuusa ku bantu aliwa amanya nze mukwa Elijah mwenna tusanyusa obbalaba olwaleero abali ku live abatulaba ku map tv tubeerayo nga tubagoberera era mwebale tukyalirako olunaku lwaleero ndi musanyufu olw'okuba nti Kyagulanyi Ssentamu ndi muziro gwange yeddira kyekimu nange ndi muntu wa mbogo naye wa mbogo naye tuli basanyufu nnyo olw'okuba nti omusajja ono yeewaddeyo okulwanirira Uganda ate naffe ne tubeera nga tuli wamu naye era bannaye mbasaba tulina okubeerawo tulwanirire akalulu ka Kyagulanyi Ssentamu agende okubeera wali nga fenna tuli kyekimu mukitegedde tulina okubeerawo tulwanirira akalulu ka Kyagulanyi Ssentamu tuli bamalirivu twasimuka ffe twayika windo twetwayika windows musobole okutulabeeyo nga mulowooza nti bano abaana be bafuna tuvaayo nga tumanye ekigenda mu maaso esaawa nga bwe muziraba kawungezi bino tebiri recorded mumanyi otugamba fulufiga omanyi otugamba mbubiri recorded mbulira olwali ennaku z'omwezi mmeka 28 ogwokumeka esaawa ziri mmeka kwebeera ku saawa muzeyi 14 mmeka 12 ku 12 kuyise 4 olwali ennaku z'omwezi mmeka tebiri recorded tuli wala nnyo maama oli otya buuza ku bantu ebigambo bisatu byokka Kyagulanyi akulabe abatulaba n'abatuwuliriza nsanyusa okubalaba amanya gange nze nalubwama mumase kale newaddeyo okukola enkyukakyuka abali omwena abatulaba
tusemu ate tulabe. Elinya walitegete. Elinya liokulonda. President yadako. President yadako yechagulanyi senta. Akabonero wakategete. Mimvuli. Akabonero mimvuli. Ya. Echo bolaba mimvuli tikinga. Bolaba mimvuli tikinga. Eno kyabaita high committee. Eno. Feno okuvira daleri ku kitebe feba high committee okuvira daleri ku kitebe cha people power fe high committee yetwala group season yetwala group season na ezachaguranye so buli ali eyo yenna bobo okola ku kamera funo omulimu gwosobola okola okutuusa ku bantu feno bwe tuvudde je tuvudde ne tugenda je mutulabye eyo mu bibira ate ne tuvayo banonno batutaasiza ne tubeera koko wano ya Echo chebaita amanyi g'abantu olwebyo kwerinda wano tuba tuvaawo olwebyo kwerinda wano tuba tuvaawo mbagambye tuli ne high committee tuli high committee people power tuli high committee people power yagala okumanya high committee genda ku kitebe ekikulu ekyakyagulanyi genda ku kitebe ekikulu ekya people power tuli ba map media tetukola gwa TV kokka ate ffe tuli mu kusomesa bantu butya bwe bagenda okukuuma akalulu kaabwe so bwe tutyo bwe tubadde ate twagala kuva eno tuli wala mayiro kilomita nga mmeka wano okutuuka e Kampala kilomita nga ziri nga mmeka ziri kilomita mmeka okutuuka e Kampala 75 okutuuka e Kampala penale mbali batuyitako mumagezi wali eri akabuuse omubanda yatubuusizza omubanda kati amayikiddwa nga kyagulanyi ya abavubuka mwenda mudzeyo mugende ku fomu z'abavubuka tulina okwebereramu so bwetutyo bwe tubadde abakyala abaami bonna batuwebereddemu tuli mu kyalo tulina okuvuga kilomita endala 75 okuva wano we tuli omukama abakuume mukole bye mulina okukola kasabye banga bigattako mukole bye mulina okukola kasabye banga bigattako struggle tokola mapu byakola tojja bisobola ojja kutomera kola byosobola okukola kasabye banga bitwala kyagulanyi mu ki kasa osobola okubanga otwala kyagulanyi mu ntebe n'okukuuma akalulu ffe tuli mu byaddala gwe bwojja mu gaapu zange nga olabika nga oli ku birala nga tukwatagana so ebyaddala ffe twakoowadda abantu tubabaddemu tubasomesezza tugenze okujja ku live nga tuwamaze dda okusoma omukama abakuume kati ffe tuvudde wano ate katuvuge okwerekera gye tudda totubuuza gye tudda mujja tulabiraawo omukama abakuume bye for now.